Ennaku z'omwezi nga 11 omwezi oguwedde, famire ya Vincent Kato yagwamu ekyekango. Bwe bategeezebwanga munnaabwe bwe yali asangiddwanga mufu ekyandyaga mu tawuni kanso y'e Katuga oluvannyuma lw'okufintibwa ekiso mu bulago wabula nga taliiko wadde omusaayi. Ono kigambibwa nti yali mubbi oluvannyuma lw'okusanga ettooke ku mulambo kwe. Wabula kino tekyalobera poliisi kukwata bateeberezebwa kwenyigira mu butemu buno, wabula ate kyaddaaki baateereddwa. Namwandu wa Vincent Kato Joan Nantongo asabye obuyambi okufuna obwenkanya ku kufa kwa bbaawe. Era n'alojja n'ennaku gy'ayitamu oluvannyuma lw'okufiirwa muganzi we. Mbadde nsaba buyambi. Abasibe baabatadde naye baabatadde mu butali bwenkanya. Tetwamatidde kubanga baabatadde nga tetuyise mu kkooti. Nsaba Pulezidenti Museveni oyingire mu zino ensonga ne Minisita Nabbanja oyingire mu zino ensonga, twagala bwenkanya. Abaana bange balina okufuna we babeera, nange nze kennyini tagala kufuna we mbeera. Sizza bubi nnyo kubanga tetwagenze mu kkooti. Nabadde ndi awo nga baŋŋamba nti no baabatadde, naye njagala be kikwatako bannyambe. Embeera era si nnungi, kweyiya bweyiya wenkyo. N'abaana bali awo tebasoma. Ye Robert Waswa muganda w'omugenzi yeekokkodde engeri poliisi gy'ekolamu emirimu nga kati ye yasigaza obuvunaanyizibwa bw'okulabirira famire ya muganda we, kyokka nga naye embeera ye si nnungi. Mbuzaba beeyingiremu yebo baabatadde bali mu kuyina yina tetuyaka n'ekyokukola n'abasikira banawo bona ne famiry mukazi baana amugwana wange afa twagenda tulambula abasibe ate n'abasibe tebaabatwalana mu kkooti kyaka ne poliisi yalya nanguzi ne mu kkooti tetugendangayo nagenda owulira nga baabatadde n'addayo ne bagamba bakyabakuumira awo ne ku prison tebaabatwalanga nayo kati nagenza okugawulira amawulire nti baabatadde. Ono alombozza ennaku gy'ayitamu n'engeri gye battamu muganda we, kyokka n'alaga n'obutali mumativu eri omusumba Ssenyonga olw'obutafaayo wadde, kyokka ng'omuntu yattibwa ku ttaka lye. Baba boda boda abaali bakola ne Vincent Kato bakukulumidde gavumenti olw'okulemererwa okwanjula ng'obwenkanya ku bantu ba wansi bwe babeera nga be banyigiriziddwa. Tuko kwemulugunya eri gavumenti ng'ate ffe tukkirizanga era tulaba nga tugamba nti omusango guno tegwatuukako mu kkooti, gwakoma ku poliisi. Naye bwe guba gwakoma ku poliisi ddala, ffe twemulugunya tugamba ensala eyo tugamba si ya mazima. Tulina okwemulugunya nga tugamba gavumenti, twagala tulaga okufa kwa muganda waffe engeri gye yafaamu nga kwa mazima, kubanga bagamba nti batta mubbi naye ng'ekituufu kiri nti omwana yattibwa buti bwe yafumitibwa kiso. Tulumwa kubanga ffe nga ababooda wamu n'ab'enganda ze tetulina bumativu olw'ensonga nti abo abaamutta ate nga baali bamanyiddwa eri omugenzi era nga bakakasibwa nti be baamutta nga bamumanyi, kubanga yali abavuga ng'akola nga family member mu makaago. Naye na guno oguliko te abasibe baabata, naye obwenkanya tebuliiwo, tebadda nti oba family etuule ku mmeeza balabe abaana b'omugenzi namwandu agenda kulabibwa atya. Tugezezzaako okufuna ku mwogezi wa poliisi mu bitundutundu bya Savannah, Patrick Lure, wabula tulemereddwa kuba essimu y'abadde tagikwata.